Oluvanyuma lw'okuwangula klabu ya Ndejje University goal 2-1, klabu ya URA esuze bulindaala okwenganga klabu ya Maroons olunaku olw'enkya wali Mandela National Stadium. Tuyiseeko mu nkambi ya URA Gayaza gyetendekebwa wali ku ssomero lya Holmes Darren. Kinajjukirwa nti omutendesi wa klabu eno ya URA Sam Simbwa yakaligibwa emipiira ena mirambirira nga yakatambuzaako ebiri gyokka oluvannyuma lw'okwogera ebigambo eby'ensimattu. Eno tusanzeeyo omumyuka we George William Lutalo ng'atutegeezezza nga we beetegese obulungi okulanga bafuna obubonero busatu mupiira gw'olunaku olw'enkya. Ya twetesetese bulungi, tugezezaako okendeeza ensobi ze twakola mu gemu ewedde, so twagala kulaba nti tuzannya bulungi ate tumalirize nga tufunye obubonero bwe twetaaga obusatu. Mu kutendekebwa kwe kumu, abazannyi ababiri abaakeegatta ku ttiimu eno, Rothomio Cromwell gwe bajja mu klabu ya Paida Black Angels kw'ossa ne Kirama Dickens gwe bajja mu klabu ya Ndejje University nabo batendekeddwa. Omutendesi Lutalo atutegeezezza nti abazannyi bonna we bali nga n'ababiri abaali baafuna obuvune mu mupiira gwa Villa okwali goalkeeper we James Aritho kw'ossa ne Shafika Jimukuchi bwe bakomyewo mu kutendekebwa. Yes, namu abazannyi abakomawo nga captain akomyawo ku squad, Aritho naye akomyawo ku squad, era nsubira enkya bajja kulabika mu gemu y'enkya. Twogeddeko n'omuzannyi Ronald Musa na kulwa banne ng'atutegeezezza nga bwe beetaaga obubonero busatu era nga bakukola nnyo okulaba nga bazzaayo URA ku ntikko efuuke club esingira ddala amaanyi mu ggwanga Uganda. Buli olaba gemu yaabwe olaba real competition, kyetuli kopinga okulaba nti naffe tumachinga their standards. That's why olaba buli game at least jetusamba tufuba okulaba nti tetuluzinga kiri tuyamba okulaba nti tutuukirira ttiimu ezebbiri bwe ziri, whereby URA nayo masao ajja kuba ttiimu y'amaanyi nnyo. Klabu ya URA ejja mupiira guno ngeri mifo kyakuna nga yakakunganya obubonero 2-8, mpiira 17 gye yakagenda maaso okubanga ezannya ng'ewanguddeko 6 n'ekola amaliri ga mirundi 10 nga bagikubyeko mupiira gumu gwokka. Nze Abel Kitako w'ensonga, Kura Channel 44, eby'emizannyo.